FM Innocent Elia banamanya gange nze kulamusako nti osibyo tyano yonna gyosinze otuuliriza nkwebaza gyokoze okubaluwakedde okutusaka kati ate era no gyokoze mbudde bw'obulala bwonna tukulisiza gyotawandde amaze okutuuka ewaka ne tukwebaza okutuukira ku mukutu 9 tuuka tukwagaliza okutuuka obulungi waliwo ne bannaffe batambula nga batuwuliza naye nga tadda waka balina safaari ez'emirimu balina safaari ez'ebizibu ebyenjawulo batambuza naawe we bali kutuwuliriza atugoberera mu ngeri yonna gy'otugobereramu bannaffe awamu mutugoberera nga muyisinzira ku mikutu gyaffe egy'enjawulo omukutu gwaffe gwa Facebook guli Metro FM 9.8 abatugoberera nga mutugoberera nga mwettanira emikutu nga egya YouTube n'ebirala namwe mwebale nnyo mwebalire ddala era nga tumaze okugguka ne programu yeeno ey'olujegere olunaku lwa bbalaza olujegere lutuyunga ku nsonga ezikwatagana n'obuweereza eri abantu era nga ne ku mulundi guno munnanga awuliza njagala okukwaniriza mu programu eno nti webali nnyo bali ddala okubeera ng'otwegasseeko njagala okusaasirako abalina ebizibu ebyenjawulo waliwo abafiiriddwa abantu bammwe kitalo nnyo abantu baffe abo batufuddeko era mukama abagumye abatufuddeko abawa ekyumulo eky'emirembe ate era waliwo n'abatataaganyiziddwa mu nzirukanya y'obulamu n'emirimu gyabwe nammwe tubasaasira tuva mu wiikendi muyinza okuba nga bamu afuniddeyo ebizibu katusabe ebisobole okugonjoolwa naye ate si ekyo kyokka naawe yafuniddemu ebirungi kirungi nnyo twebaza mukama olw'okuba akyabakuumye akyatukuumye nga tukyali balamu ffenna kakati abassa oyinza okuba oli mulwadde naye bw'obanga era okyali mulamu ng'omukka gukyalimu ekyo kikulu nnyo tusaba busabi mukama katonda netugamba nti mukama katonda mwongereyo akadde mweyo omukisa omulala n'olw'ensonga eyo ekyo tukyebalize mukama katonda era nga njagala okweyongera okukubiriza okugoberera ennyo amateeka getugoberera mu kulwanyisa obulwadde buno obwa COVID-19 era osobole munnanga awuliriza okusigala ng'oli mulamu osigale nga n'abantu b'omu makaago obakuuma nga nabo bakukuuma osigale nga n'abantu b'otambuliramu b'owangaaliramu gy'okolera nawalala wonna ebintu byangu nnyo kwambala masiki ebintu byangu nnyo kunaaba mu ngalo ebintu byangu nnyo munnange awuliriza kwewa amabanga nabuteya naawula nnyo ebifo ebiyinza okubaamu omujjuzo gw'abantu naddala nga tewali nsonga ya muzinzi ekutwalayo waliwo ensonga ez'omuzinzi ezitutwalayo tugenda okukola toyinza kyewala tukolera mu bantu naye bweba ewedde tambula bulungi odde ewuwo ate leka kunonooza nnyo bintu byotosobole n'olw'ensonga eyo okugoberera amateeka gano ffenna kijja tuyamba era nga njagala okujjukiza munnanga awuliriza nti tuli naawe okutuuka ssaawa 3 ez'ekiro wano ku mukutu 9.8 tutunuulira nsonga za buweereza obw'obukulembeze ku mulundi guno era nga obukulembeze bwe twogerako bwe bukulembeze kakati obulonde tewali kubuusabuusa nti okuwandiisa abo abavuganya ku bifo ebyenjawulo mu constituency ez'enjawulo mu disitulikiti zaffe zonna ze tulina ezisukka mu 140 kwawedde ng'akakiiko k'ebyokulonda kamaze okuwandiisa abantu bano abeesowoddeyo okujja gye muli nga beetaaga obukulembeze ku mutendera ogw'obubaka obwa palamenti era nga mu kino munnanga awuliriza ennaku 2 ezo zabadde za kaasammeeme zabadde bize nnyo naye ng'ajjukira byonna byakulemberwa ate enkola endala ebibiina by'obufuzi kwe bitambulira ey'okusunsulamu nga beeyambisa kye tuyita akamyufu wadde nga akamyufu sisitimu tukozesa za njawulo abantu ebibiina by'obufuzi bikozesa sisitimu ez'enjawulo okusinziira ku kye baba basazeewo waliwo abalonda obutereevu buli muntu n'abakubako akalulu waliwo abalondebwa nga waliwo electoral colleges waliwo abalondebwa nga kakiiko ebyo byonna era kabeera kamyufu kakati twasooka kuyita eyo akakiiko k'ebyokulonda ebibiina ne biryoka biweereza nti ono gwe twayisaamu n'olw'ensonga eyo mu nominatinge kasaaba nga taliiko akakwakulizo kalala konna kamulemesa nga requirements zonna zirina awo akakiiko k'ebyokulonda kaba tekalina kirala kyonna okujjako okuwandiisa omuntu oyo ng'etteeka bwe ligamba naye ate era jjukira nti si buli muntu nti ayita mu kibiina ky'ebyobufuzi waliwo n'abazze nga bazze nga independenti oba bannamunigina nga teyeesigamye ku kibiina kyonna era nabo bawandiisiddwa kale n'omunnanga awuliriza njagala okutegeeza nti okuwandiisibwa kiba kitegeeza nti kaakati
okkiriziddwa akakiiko mu butongole nti weesimbyewo era okutandika okunoonya akalulu oba okkiriziddwa. Kati waliwo ababadde eri mu kunoonya akalulu mu ngeri emenya amateeka nga tebannaba nakwewandiisa akakiiko k'ebyokulonda tekannaba bakkiriza. Kaakati mu ssaawa eno yennyini yessaawa munnange awuliriza entuufu, wadde nga waliwo n'abo mu bitundu byabwe abaayiseemu nga tebavuganyiziddwa era akakiiko ne kabalangirira. Ekyo kiba kitegeeza nti alinda lunaku luli kulonda nga kuwedde ate agende alayizibwe. Abo nabo tubayozaayoza ate n'okwozaayoza bonna abagenze mu nomination ne baziyitamu, nazo nno si nnyangu kubanga bw'osukkaawo akakuŋŋunta ako nako kabangi abamu bagobwayo. Ebisaanyizo tokola ki? Tobirina. Genda oba genda weetereeze bw'oba okyalinayo obudde ne bakuwa ennaku, genda weetereeze mangu mangu ojje. Kaakati naawe munnange bw'obanga wayiseewo nakyo kikulu nnyo. Kyekimu n'akamyufu kaleega abantu ebikya nako tekayitikako, kaadi okugifuna nti fulaga gwe balonze bakwesize nakyo si kyakusaaga. Nammwe abayita mu kamyufu kubanga nakakati waliwo emigozo bano egy'akamyufu egitannaggwa wadde nga Electoral Commission yamaze okunominatinga abantu, naye nga ebibiina ebimu bikyetereeza ku bakandidate kuba waliwo emisango egiraali teginnaggwa. Kakati n'ekyo nakyo si kyangu, naye nga byonna ffe twagala okugamba wano ku Metro FM 9:8 nti tujja kubanga tubakuleetera. Kakati nga bwe tugambye okuwandiisa kwawedde era olunaku lwaleero mu studios munnange awuliza njagala oneegatteko okwaniriza omu ku basajja abateerya ntama ate nga bamuteekako ettaffaali student wossebo muleese eno eya 2021 omu ku basajja abateerya ntama ate nga tebali wala nnyo munnange awuliriza ye Muhammad Seggirinya. Waliwo amanya amalala mangi ge bakola ki ge bamwongerako. Waliwo gye nawulira bamuyita Mr. Update. Alabika azigaba nnyo. Seggirinya ono ava mu disitulikiti ey'e Kampala, anti mukyaziyita disitulikiti. Mulabye n'ebipande nga omanyi nze nagamba abantu akalulu kano aka scientific mulina okwegendereza ebintu bingi. Nze kambabuulire omuntu ojja nakuyitamu oli aleme nakutwala mu kkooti nti obbye era nga naye alaba ekyo tekijja mumukolera, naye yeyambise tekinikalité endala gyaba kutwalirako mu kkooti. Omanyi ffe tumanyi misango gya byakulonda nti babbye bakozesezza eryanyi baguliridde abalonzi, naye kano akalulu akali scientific omunaba temwegendereza. Kati buli kyoteeka ne ku kipande kyo kikole ki kyetegereze. Kampala tekyali district, kaakati Kampala authority. N'olw'ensonga eyo mu authority neye Kampala city era ne speaker mwemuva omwami Muhammad Seggirinya. Era Muhammad Seggirinya ono abadde kansala kwerose ey'okutaano nga akiikirira ekitundu kye kiri Kawempe North. Kaakati okuva mu Kawempe North okujja mu KCCA ekisanja kino kimu bwe yamaze n'agamba nti nja kugenda mu palamenti. Kaakati wano mazeewo njagala kugenda mu palamenti, naye ekintu ekyo era yakyogererawo ne ku mulundi guli yali ayagala kugenda mu palamenti era ng'ayita mu North. Naye n'asooka ngamba kansooke neyetegerezaamu. Kaakati okwetegereza agamba kwawedde era we twogererayo omu ku bamaze edda okukakasibwa akakiiko k'ebyokulonda nti omusajja agwanidde okwesimbawo era ne kamukkiriza n'anominatingibwa bulungi nnyo ku kaadi ya NUP mu Kawempe North. Era gwe tuli nayo mu studios tugenda kuba nga twogera ebigambo bingi ebikwatagana n'okulonda kuno n'ebikwatagana naye ye nga Seggirinya. Naye kasooka akulamuseeko ssebo twesimye okuba naawe. Mukulu Innocent Elia Banda, ndi musanyufu nnyo okubanga ondeese wano olwaleero. Manyi bagambe ntasimibula agiwa naye mwami Banda bwe nali ntandika struggle entuusiza wano olwaleero n'okubanga nze n'okufulaga bbeera ekyatandibadde kyangu naye lw'amaanyi ga Katonda n'amaanyi g'abawagizi bange abazze nga banzikiririzaamu
entandikwa ssebo ginako ettaffaali ekyo ssebo nkikwebaza lwakuba nti abantu tokibagaye nti ndeese wano omu ku basitudenti bange benawa kuba bwe nakubanga essimu ng'ate ompaamu dakiika endala nonga Ssegirinnya balimba wadde 2 gwe nkuwadde 3 kati eddakiika eyo gye wanyongerangamu ye yandeetera okubeera ng'ensonga nzigusa era abantu ne basinzira okwo ne banjagala nnyo okutuusa olwaleero. Bannakawempe mbalamusiza nnyo amannya nze Ssegirinnya Muhammad nga nze Nuup flag bearer owa Kawempe North Constituency era nga mbadde nkolanga Lord Councillor era w'ekitundu ekya Kawempe North Constituency lwekyo obuweereza obw'okuba nga mpeereza Kawempe nga ndi mukulembeze mbumazi sofa nakawumalamu emyaka ndowooza 4 ndowooza n'emyezi 7 kuba tubula emyezi 3 tugende mu kalulu akaddako gy'emyaka 4 n'emyezi 7 so nkyebaliza Omukama Katonda nti obuweereza bwange mu kitongole ekya KCC etebadde bubi era bwe bimu ku byasinziddwako ne bagamba nti Ssegirinnya ono performance ye tebadde mbi nga Lord Councillor bw'abanga adde asobola okukola ebyo nga just Lord Councillor katumulabe nga ate agera mu parliament y'eggwanga Uganda so okubeera nga nyina Nuup flag bearer mbeera Nuup flag bearer factors nyingi nnyo eza consideringiddwa kisookera ddala ekibiina nkikoledde ki ebbanga lino lyekimazeewo bagenzo tunulamu ga Ssegirinnya ekibiina nyina kibye nkikoledde mu kulaba nga nkimaketinga n'okutambuza enjiri ey'amaanyi g'abantu gye twandiyise people power ebirala previous activities mu constituency mbadde Lord Councillor bannakawempe basanyufu gyendi nti bwe baba mpadde kaadi wini njagijjayo kuba muyinza okukwata kaadi ne mugiwa omuntu ng'abantu were n'ekifo kyabaddeko babadde bakambwe gyali naye abantu mbabeereddemu era Mwami Banda dozojjukira mu mbeera awo abantu nga bali mu karantini tebalina kyakulya Ssegirinnya ndowooza nze omu ku balombinga ttani z'emmere 15 ne tuziwa abantu mu mbeera ya COVID-19 sijja mu nsawo yange naye nga bw'oyogedde nti Mr. Update nyina bakwano bange abo bempa update bangana nti Ssegirinnya enjala abantu sejja batta nga tulaba abantu abali mu diaspora mbeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala nti mu kaseera ako mwabeererawo nnyo abantu baffe nga tebalina kyakulya so emmere eyo gye bantikka n'engitwalira abantu bali be nagiwa bamanya nti sinze njiguze bamanya banti sentikere ne bagamba omuntu atali mu ensimbu era teyandikituusizza because one of the functions of Nuup oba core goals za Nuup mulimu transparency and accountability kati nze transparency ngirina na accountability nayo nkola ki nayo ngiraga so abantu bambi Mwami Banda ne banjagala nyere walabye mbere eno nga kadi yange tenda bakujja wabaddewo kibayita political pressure bantu nga bagamba Ssegirinnya kakadi bakamuwe era eno kadi yampereddwa ya mama atunda gonja mama atunda kasooli kaleerwe mama atunda ennyanya kaleerwe mama agenze mu ddwaliro okuzaala ne bamukwatirayo talina ssente za kusasula mama eyeetaaga mama kiti ng'agenze okuzaala mama eyeetaaga ambulance nga talina ssente za ambulance naye nga ambulance Ssegirinnya agenda gimuterawo mutwale mu ddwaliro baganda bange bali mu diaspora nga tebalina ddoboozi because Mwami Banda era simanyi olikola wano program numpita nunga Ssegirinnya diaspora community eyo ekola kinene nnyo mu kulaba nga bannayuganda babeera mu mbeera eyagaza kubanga osanga omuntu omwali mu diaspora Mwami Banda ng'alina wano famire eziwera 8 nga yaziriisa naye abantu abawera ne miliyoni 10 abali ebweru w'eggwanga because when badde entambulayo mbasangayo naye tebali represented mu parliament y'eggwanga Uganda ekyo kinnuma Ssegirinnya tibafuna ebizibu tewali abali representinga kati kaadi eno gy'olaba nnyina egera kuba eri 3 in 1 kaadi representing the suffering Ugandans abali mu mbeera embi ne representing Kawempe North Constituency ne representing ne diaspora community ola abana baffe bafunira obuzibu mu nsi za Buwarabu abagenza okukola bambi wallahi Mwami Banda abana ne bakaba bambasada tebabayambye Ssegirinnya ne nnyimirirawo nga boge Mr. Update ne mbalwanirira kubibanyiga kyobola nti kaadi eno bwe yampeereddwa mu bimu ku nnaku zange 10 nga Ssegirinnya nfuuse MP abamu ku bantu benjagala okulwanira ne diaspora community kweri naddala abana baffe bali mu nsi za Buwarabu bafuna obusente butini tebafiiriddwako ddoboozi lyabwe terituuka njagala ngireetenga matter of national importance ku fulo ya parliament y'eggwanga Uganda mbagambe nti zino ze demand za diaspora zino ze demand z'abalonzi bange ate zino ze demand z'abannayuganda abatalina mwasirizi tweyanze yoyo munange Muhammad Ssegirinnya ekitegeeza nti abantu abalonda kansala owa KCCA mu constituency eyitibwa Kawempe North
constituency yenkanankana n'eyaba balonda omubaka wa parliament. Kati waliwo ekikyukamu. So far ku bwa road council ntwala emiruka 5. Kati constituency ekolwa emiruka 9. Kati eya MP ne wano kuba road council ntwala 5. Kati ku MP ekola 9. Era ne kubwa council bagiyita Kawempe North. Kati ngenda kuddira gino emiruka 5 gye ntwala njigatteko ena. Kyova olaba nti nze mu kalulu kano lwakuba nti muganda waffe oli yamaze nadda abaddemu ng'agikulembera bw'oba balaba incumbent obalaba babiri obalanze ne muganda waffe yakoze comeback n'akomawo n'agamba nti nkomyewo. Era muganda wange oyo okudda aye munne nasooka nendabanga kyasooka ne kinyigamu nenga nti ate munnayo otadde ate lwaki odda naye nagenda okulaba nga ate itise blessing Mwami Bbanda lwaki nti muganda waffe akulembedde Kawempe North emyaka 25 ayina byakoze nene tumugamba nti byokoze Segirinya katandikira wagende maaso. Era yali agirekulidde ng'agambye tagenda kukola ki tagenda kukomawo. Bwe yaba yakoze comeback muneesaakira byatenga ekibi because kyandimpisiza bubi nnyo bano bannange abembadde nabo babadde banafu nnyo Mwami Bbanda nga njabba wangula abeera eri ng'agamba singa nadda Segirinya teyandi wangudde. Kati kinkola bulungi nnyo bwe yakomyewo mpangule wano ku Metro FM musomenti abamezze Segirinya ne incumbent kwega eggulire lizitowe kuba era Mwami Bbanda onobojja onokwanjula eggulire jja lizitoya ogamenti getufuna okuva Kawempe Segirinya akubye incumbent ekyo kinyumira nnyo era nja kubuuka ne mu bbanga ono ogamenti ye ne kati bano bandize bantadde bagamba nti Segirinya abantu yafuna banafu era bwe yali abasobola so okudda kwa incumbent it's a blessing. Era mugamba tava mu kalulu tageza nava mu kalulu kuba mwagala mwakabeeremu awangulwe buwangulwa akakana abeere wali emabbali abeere wakabakerewa mu supu w'obutiko kumacha mutuntu awo bamwe ku nkejje era supu w'enkejje olugulwa bamwe ku buugi obulimu amata nga yawumula ali wali nga mugamba munnaye ebintu obirabye singa wakita novaamu nozimba legase ng'abantu bali bakwebaza nti ozimba legase munnange naye ekintu wasalawo ojje mu leese n'olwekyo leese eno ndi musanyufu nti ndimu ne incumbent ekyo kinsanyula nnyo Mwami Bbanda kamulage waaka akakase ti amaanyi galimba ntu oli kukyenda katonyeze munana kakati nze ng'omuntu abadde agobera Segirinya Segirinya ono ayina ebintu byazaakola ebimu saagala byogera okujjako nga mmaze kusooka nonzikiriza nga tuli ku mpewo ebisinga nti obirinako ettaffaali kubanga wangayidinganga tambula boti era ya achievement eno gye ntuseko Mwami Bbanda ebyo bingi ebimu n'abantu abalala balabika babadde babiraba naye nga tebabifaako nga tebamanyi nti olina kyogoba naye ze waliwo ebintu byokoze emabega eyo n'otunula n'okwata ne ku ttama nga ndaba alina kyagoba waliwo ebintu ebitakoleka mu bulamu bw'omuntu kituufu Mwami Bbanda naye n'asalawo nti kino nkikoze ng'olaba nti ddala alina kyakola ki alina kyagoba. Kakati njagala nga tetunagenda wala omuntu awuliriza n'atamanyi bulungi Muhammad Segirinya gwe kennyini gw'oba omweweeramu Segirinya yaani entandikwa ya Segirinya okutuuka kakati wano watuuse naddala mu layini ey'ebyobukulembeze n'ebyobufuzi akweda kikanga biri kubanga oluusi twogera ku bantu nga tebabamanyi ate ekirala oluusi abantu addaawo n'ayogera ku muntu ng'amumanyi nnyo ate nga tamumanyi ate oba oliawo nga tamumanyi kyemba yagala omuntu nze yeeyogerere kituufu. Mwami Bbanda onkoze bulungi nnyo n'ompa omwaganya because kino kyendiko olwaleero n'okuba nga nnyina wentuuse si kintu kyakusaaga kati abantu balina okumanya Segirinya byatuuseeko yasanga bisange yalwana kyali kitya. Segirinya Muhammad nzaalibwa Butale Kaddugala Masaka Mwami Bbanda primary 1 paka P7 nagisomera Kaddugala primary school bwe nvaawo nengenda ku secondary because osala kubo nensoma senior 1 ne senior 3 lwembeere yali mu kyalo ewaka kubanga nze nva from
family yafenga njavu nge mazima matufu ti family yokuyiye yokutetenkanya ti bwentuka mu senior 3 cent nezibula muzeyi nangama nti omanye ekiriwo genda mu nyendo okanike ate nga nze njagala okusoma okukola ki okumalako so nalina mukwano gwange nanga nti Segirinya fees bwe ziba ziganye actually ndoza gwe mundu gwange asoka n'okujja Kampala kwa mukwano gwange we bamuyita Katonga akunganye matoke ku kyalo kyaffe nanga nti Segirinya kolo yajja okunganya asanga saasume nambuuza nti kiki ne mugamu ne fees zakoze kizaabuze olw'embeera eriwo nanga nti atugende fene Kampala saba tata wo akukiriza tugende fene Kampala nja kufunira essomero era kyovula banti nze bwe nali nva mu kyalo nga nzije Kampala najira kulole ya matoke ekyo sinza gana kyogera mwami Banda because abantu abasinga bo bakulidde mu family nga zamaanyi emotoke wakanga weziri nefe wakawe twakulira nga buli kimu si kyangu mwami Banda nga bwe mulidde kanyama ebanga Christmas obanga Idi lumunyodde kushaya ali musukali kweganga nakyo mu kyesimisa so mwami Banda kwanu gwangu nalete Kampala wanjie Kampala na funira basale kusomera balita Pimba Senior Secondary School ekyebando somero eryo nensomera yo kuva senior 3 nenkola senior 4 ku Pimba C nenkola senior 6 era ku Pimba C ekyebando bwe mala nengama nti kati kikyenzizaako nengama nti Segirinya kati kyekiddako nentandika okunoonyaawo ekyokukola emirimu negibulanga mu vacation ya senior 6 nenoonya ekyokukola nekibula naye nga neegomba nnyo abantu abakuba amasimu ku radio mwami Banda era nga bwe mbawulira nga bakubyewo nga mbeegomba nenoonya omusajja gwe nawulira nga ennyo ng'akuba nnyo amasimu nga bamuyita Mutyaba Isaac ngenda mu sawuli yaako ne mugo waayi Mutyaba kuwulira okuba essimu ku radio njagala nnyo okuba essimu ku radio nkoze ntya Mutyaba n'atabeera bubi n'atankotoggera era nabasanga ne makolo ne banjigiriza bwe banyiga essimu ku radio Segirinya netandika okubeera nga ndi mukubi w'amasimu ku radio era nga ne wano ku metro nkubawo ate we natandika okuba ku programu y'omwami Banda notankola bubi bantu abawange eddakiika emu naye ngompa 2 nali mukubi mupya naye ngoga nti waayi ng'obyoyogera birimu ensonga yongera okukatirize nemba nga ndi mukubi w'amasimu nenkuba amasimu nga ebibuzo byaffe tebinaba nakomawo ebya senior 6 kati kubanze natandikirawo okugamba mu P2B amasimu nagatandikirawo netandikirawo n'okwagala ekifo ekinene ebibuzo byaffe gatabinaba kuddala nga njagala okuvuganya ku baka wa parliament ogonno mwaka gwenjogerako gwa 2011 kakati bwe kuba amasimu nenkuba ng'abantu bampulira naye nga tebakola ki tebammanyi kati nali nafuna slogan yange eddoboozi ly'ekyebando nga gyenkola ki gyenkozesa Segirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando Segirinya Muhammad eddoboozi ly'ekyebando kati ekyo nekinkwata because nalonda kyebando nti walingawo omugana waffe gwe bayita Tom Julunga nga yagamba ddoboozi lye bwayise kane ngamba yadde bwayise gye nasulanga naye ng'ate nsomera kyebando ne nga nti nedda zikamba eddoboozi ly'ekyebando nenkuba amasimu kati olwokuba nagamba mu P2B ebiseera kituuka nga kyakutandika kuwandiisa bakandidate abagenda ovuganya mu mwaka ogwa 2011 kati ng'abantu bagala tulinda Segirinya tulabe agenda kunominatingira ku mpapula ki nga n'ebibuuzo tebinnakola ki tebinnadda kati ngera omanyi omusajja omukujjukujju Segirinya bwe nawe ebibuuzo tebinnadda nengenda ku UNEB ne bankolera kye bayita special certificate era nagisasulira noze emitwalo by then gyali 15 ne bagimpa nengireeta wano ku ewa returning officer by then bali bamuyita Mole Mutazindo bambi yafa Mukama Katonda amusaasire na ne nominating nga MP ne mvuganya ku kifo kya Kawempe North ne Honorable Latif Sebagala ne by then lwaki navuganya nti abantu banchalenjinga nnyo tasobola kuvuganya bwavuganya twebuuka olwo n'abasiba ssente baloti nenjibeerako eya 2011 eyo MP najiriko lwakwaga saajiriko nti mpangula kuba by then muganda affe gwe mvuganya naye kati yali w'amaanyi najigendako lwakumalawo bana abawakanya nti tasobola wanze mpisibwa obinyo mwami Banda omuntu okumpakanya munnange Segirinya Muhammad nenvuganya n'ebintu bana ebizibu nnyo mukalwako saayina bipande mwami Banda kuba ezikuba ebipande nali siziina naye nagenda ku Nassalodi ne ngamba omwana ne muwasidi ne mugamba nkubirayo posta munda be sample nga bwefaanana nja kudda onkubire kati eyo sample gye yankubira ku Nassalodi nenjifuna kati nembanga nadda nesaddayo nenjikwata nenjiwummulamu obutuli erudda nerudda nentekamu akaayi nenjambala mbulago
nenkwata kamukala kasanga bwengina mpita mbalonzi banange munonde segirinya nesimbyewo ng'abantu bansekerera nga bangamba nti kale tulekere ebipande byo naye nga nyina kimu kyenyambadde embulago kati nga banga ekyo kituwe nga magaba nange baganda bange kino kyennyina kati nga ntambula n'ekipa naye mwami Banda weewuunya abantu kuva dda banjagala mu kalulu ako nga siina bipande mu kalulu ako nga ndi musajja mwavu ndi musajja munaku nga neezigula amazzi sizirina kubanga wawe nali noonya akalulu n'ensanga abaana nga balya ffene ng'enjala ennuma kati bo balowooza ndi ali wa byabufuzi n'enjala yali ennuma kati kwega nzijukiremu embeera ne bagakandyeko ogera kulandidde omuwulo ogusooka ogwokubiri bagane ono nolabika njala yemuyiseemu tebereza candidate okubanga oli mu kalulu naye nga n'enjala ekuluma mwami Banda so nga nyina ekipande kimu mwami Banda nenvuganya mu kalulu ako katonda wa buyinza nefuna obululu kasanvu mu kalulu ako nkambe nti yatukubira wala yafuna obululu 2.5 naye akasanvu abantu ke bampa ninga nti ki nsobola okuweza obululu kasanvu nga sinadde ekipande abantu ne banjagala era kye nakola bwe nfuna obululu bwa kasanvu ne balangira awangudde ne muyozayoza kubanga eyo nkola yange bwe mala muyozayoza nempita abantu ne bagaba ne bwe mwampadde bwebwo mwebale nnyo nesizikiza mwami Banda nengena maaso nokulanga nwana bwetuka mwaka ogwa 2016 olwo nga mu bbanga eryo period eyo nakola bingi nnyo situdde TV mwami Banda wana banga ntwala TV ku parliament kubanga bwe mala okuwangulwa akalulu natandikirawo okukola ngogodde emyala mu kawempe TV nzetisse balese enkola ya digital migration ngamba bane waliwo okunyigiriza nti omuntu omugagga gwe mu considering nze yekka omwavu temu considering nze netika TV bantu ne bammanya mwami Banda nwanye bankubye emigo TV sikomyawo nengenda ku edwairo lye Mulago hospital njagade tulikyusa erinnya because abalodde bagenanga nga babona nenga ne edwairo ngenda dikyusa erinnya lituvemu national referral mochari because abantu bagenda yote bajjanjabibwa migo ne gitokota mwami Banda ne bankubye emigo kalerwe ku mwalo ogwo kalerwe nga baganya ogukola bwe ne bagukola ne nwana ne bankubye emigo ku ne bankulula nze mwami Banda nyina police bondi 218 police bondi nga banteredde ku police nyina court bondi nga bakuteredde oba court bail nyina 316 olwo nga banteredde mu court nezo zonna tekuli ya bubbi tekuli ya segirinya musango mulala wabula emisango gyonna kuvaayo ne nwanira eddembe ly'obuntu nolwekyo mwami Banda bisuka mu mwaka gwa 2016 nengamba nti njagala kifo kya bakaba parliament bwe nkyagala FDC nendyaza amanya nenemesa okufuna kadi wegano kumpa kadi yo bakaba parliament nenga nti enkoko ebojja kyenamira 2016 nenvuganya ku kifo baji wa mwambi wa mwita Semindi era Semindi naye yawangula bamubba bubbi kubate yalina strategy zikuuma kalulu era singa kadi yo baji wanze ate nali nkigadde mwami Banda bwetuuka mu mwaka gwa 2016 FDC tempadde kadi nembaga mu mpeyo bwa road councilor nebanga tukyetegereza nenga nti temutawana byakwetegereza ngenze independent ngendo tuka ku electoral commission nga obubonero bwonna bwaweddewo because electoral commission eba n'obubonero 10 nga buweddewo olwokuba twali bangi twali 19 ne beewolayo obubonero obulala 9 kati ngero tukawo nga n'obwo 9 wasigaddewo akatebe wasigaddewo n'emmeeza nenga buno maato bichomanyo commission eba n'obubonero bungi nso lweyo kikopo baafu bonango babututte nenga akatebe sijja kakosa n'ennonda emmeeza n'ennoonya akalulu nga simbo yange emmeeza nenonya akalunga simbo meza mwami Banda natuka mu mbeera nga muganda afe owa ali ku tiketi ye FDC olokwaje bali bamanyidde nga agenda gamba nedda Segirinya ali ku FDC kadi yenga ayagala confusing abalonzi kubabwo obaganti byalina ekisumuluzo kitegeza bajja tiki nga bajja tunda bifaananyi bwe ndaba opponent wange akoze ekyo nenkwate meza mwami Banda eyewaka nengamba mama Nagirinya nti emmezo giraba kukibankoze ne bagenda nga baganze nyine ekisumuza atenga sinze nkiyina abantu balina okumanya simbo yange eriki nenkwate meze yewaka nenjikuba ku mutwe nenkwata akazindalo kamukalakasa nenjiyisa mbalonzi ngena magabana eno ye simbo yange eno nga abantu ngenda bagaba nange omusajja Segirinya abada emezo kujetika ku mutwe nakwata enkata nenjizinga nenjiyisa mbalonzi mwami Banda nempangula abantu 19 ku kifo ky'obwa road councilor nga bayina zisimbe ennungi bayina ebibiina ebirungi bwe bajjidde
nemba ba olwokuba nti abantu batunulira previous activities zenkoze ne baga nti Seggirinya teyafunye kadi ne yasaanidde so nempangula akalulu ako okuba road council nafuna bulwe emitwalo 3 mu 7 mu 6 mu 7 no mu 7 mu 6 7 mu 6 ya kati 7 mu 6 then muganda wange eyanziririra yayina ndozo bululu 10 akakaluna kubira walanyo kubanze nali nambemu era nze 2 nze 3 nze 4 nze 5 nze 6 nze 7 nze 8 nze 9 nze 10 kati nambe ezaddako bali eyo 10 ne mu 12 because bogera mu percentage mbanna wangula with 95% akaluwako mwami bana nenka wangula kakati obutali bwenkanyo obwo bwankolebwako ekibiira ndikitampa kadi nasigala nabo ku mutima mwami banda nenga nti nzo wamanyi ne banyima kadi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwajja mu 2017 na nga wazeo by election ye Kyaddondo ne nagenda mu FDC nabagaba ne mumanyi mumpe kadi FDC netamuwa kadi bwetamuwa kadi najja independent bwe yajja independent nze yasoko ku reportinga yo mayiro akina reportinga yo obutali bwenkanyo bwakolwa ku kikunze bwe bwakolwa ku Kyagulanyi ne ngamba kati mfunyalayi ne ngamba Seggirinya Muhammad mfunyalayi nenkwatagana ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kaluka Kyaddondo East paka n'okutuuka olwaleero ndi naye so Seggirinya nembanga bwente mwenze ntambuza nembera mu kanso nenkolera abantu nenwanira abantu because mu kanso mbadde nfuna yakasala nenga nkwata emitwalo 5 ku musala gwange ogumpeebwa nenga nempa maama atunda gonja nemugawo ku gonja teekawo kasooli atunda ennyanya nemugawo nti ku nnyanya zino teekawo nakati atunda amatooke nemugawo ku matooke gano osobola teekawo endagala agula amatooke abantu bange nembe empowering akantu akatono kembadde nfuna nenkolera nenfunira abaana basalizi mwami banda because wobeera omukulembeze mbadde mpandiikira amasomero ag'omu Kawempe nemugawo munnaye njagalayo basale 10 baana baffe bali bibagala kusoma ku basale 10 naga sijja zikuwa nakuwa 3 nomanya nti abasatu obasindiseeyo atenga fulu ne mfunidde abantu baffe basali nesikomoko netandikawo ekibinanga bakita Uganda Youth Mission Against Poverty abavuka okukola kando okukola paper bag okukola sabuni ow'amazzi n'enjigiza abavubuka okubeera ba job creators instead of being job seekers ekyo nakyo mbadde nkitambuza mu constituency katwagenzo tuuka mu period eno mwami banda eyo nga Seggirinya njagala bubaka nga buli omu akkiriza Seggirinya obaka abusaanidde because abaddewo nnyo mbadde nkola zi charities mwami bando badde ozigoberera nengende Masaka nengende Mbale nengende Arua nze era bwe ngendo okukola ne ku MP saagala kubeera mukulembeze atunuulira constituency yange yokka njagala okubeera MP atunuulira muntu anyigiriza because MP a leader obeera wa ggwanga leader tobeera muka area yokokka because Parliament jogendo presenting views z'abantu oteseza ggwanga lyonna toseseza constituency yo era n'okuyamba Seggirinya ze bwemba nyamba njagala ate nyambe nnyo we Masaka omuntu ategere nti my main focus oba my main emphasis si ya constituency but the all Uganda era bwento bwembadde nkitambuza mwami banda mu ggwanga lyonna nga ngena mbeerera wa abantu katwatuse mu mbeere eno eyokufuna tiketi nga bakonsidering ebintu bingi nnyo kuba omuntu asobola okubuuza Seggirinya tiketi eyo yagifunya atya babadde bakonsidering ebintu bingi kisooka babadde batunulira ekibiina okikoledde ki previous activities zokoze under the umbrella of NUP ekyokubiri ekibiina okimanyi omanyi ko wagoloze ekibiina omanyi mission and vision z'ekibiina byonna obimanyi ekyokubiri oyina academic qualifications eziri substantial tibonoba olondeddwa ate electoral commission tekuwandule kati batunuulidde ebyo byonna mwami banda ate nga batunuulira ne ground era ground eyo yambeereddewo nnyo because ekibiina kyaffe kya NUP olwokuba nti tulina structures bateekawo committee verifying aba candidate balaba ani asanidde okubeera substantial candidate nga batunulira ebyo byonna naye nga ne ku ground balina okugendayo balabe candidate gwe tuleeta ayina ground agenda tuwangulira biri byonna nga mbiyise ne munnange nga abiyise ne tudda ku ground bwe batuka ku ground ne baga tugenda buuza abantu 50 mu Kawempe yonna abantu 5 batubuulire ani gwe baagala abakiikirire ku bantu bano abavuddeyo okuvuganya abantu 5 mwami banda you can't believe bonna bagamba Seggirinya Muhammad nkiddamu abantu 5 nga bababuuza ani gwe mwagala abakiikirire nga abagenzo okukola survey independent body
etalondeddwa na Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula erondeddwa executive ya NUP nga Honorable Kyagulanyi Ssentamu tabirimu because atoyo ye flaga bearer waffe kuba president bino talina kubibeeramu because mu bakandidate bonna abayitamu n'abagwa yayinamu abayibe yali ayagala naye nga talina upper hand esobola gamba nti muwono oba muwuuli obono temumuwa nga alina kubeera mabbali n'atunula ati era alinamu abantu abatayitamu nga bamuluma n'agamba nti kaloyo teyayitamu bannayannuma naye olw'okuba nti omikono gye gyali musibe mu ekyo yakita n'obeerawo independent body verifying aba candidate. Mwami Banda mu mbeera enzibu ennyo mu mbeera enkambwe ennyo nga Segirinnya olengera gy'avudde munnange independent body eyateekebwawo National Unity Platform negamba nti Segirinnya Muhammad ye flag bearer wa NUP Kawempe North. Mwami Banda ekyo nkyenyumirizaamu nnyo nti abantu abasinga nga batukkakanya nga balowooza nti Segirinnya kubeera nga tuderivalinga naye NUP yo bwebanga ekonsideringa omuntu tetunuulira kala tetunuulira physical appearance ya muntu batunuulira kye bayita brain power batunuulira omuntu obukozi bwe because I'm a man of action. Byolaba njogera wano ne bono obotadde amasimu nuga abantu be Kampe mutubuulire ti Segirinnya bino byayogera ti abikoze abantu bagenda bijulira Mwami Banda. Kakati nembanga nze NUP flag bearer Kawempe North era nebaze ekibiina kyange ekya NUP okunteekamu Obwesige nembanga nze flag bearer waakyo era Mwami Banda ondeese wano nga MP2B Kawempe North manyi ojja kunziza wano nga MP ajjudde nga maze okulangirirwa ate sinze nzekka bwe mba nnoonya akalulu kange nnoonya n'akamukamu wange Robert Kyagulanyi Ssentamu because ne bw'owangula obw'MP mu gavumenti gy'otakkiririza mu Mwami Banda era okuweereza kukuba kutono wabula njagala okulaba nga mpangula ekifo ky'obwa MP nga mpangula ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president era nnyina okukkiriza nti parliament eye-11 Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okugiggulawo era ssebo Mwami Banda kuba bw'obadde oyogera ogambye kati Segirinnya abali ku opposition bine biri ku opposition NUP FDC ani munange nja kudda wano ng'ongamba nti party in government oba ruling party in government ruling party in power ng'ogamba nti NUP gwenyini ng'okyogera kati nga bali ababadde mu driving seat nga bazze mu back seat nga Basegirinnya Bakyagulanyi nga be bali mu driving seat ekyo bwe mankyogera ntekako insha Allah kubanga manyi nti kisoboka kubanga tukikoleredde era bannayuganda bakkiriza nti gavumenti ya NUP yegenda okubeera mu driving seat kamu 2021 oli kukyenda katonyeze munana Muhammad Segirinnya gw'owuliriza ayagala kubeera mubaka wa Kawempe North Constituency wano mu Kawempe municipali oba oyinza ogiyita division kuba twamanyira nnyo ziyita division ekitundu ekyo kirina constituency bbiri ey'Amambuka n'ey'Amaserengeta South wamu ne North era nga munanga awuliriza Amambuka gali Segirinnya gayagala okunyiigako okuva mu FDC omuntu ayinza okulaba ng'okutono nti naye ekibiina kyali tekikunyiizangako ekibiina kyokoleredde bw'otyo kyobadde olinako attachment bw'etyo naye okugamba obugambi nti no kyagaana okukuma fulaga ekyo nekikujja mu kibiina okuva mu bibiina n'okubikyusakyusa omuntu ayinza okukiraba nga ekintu ekitali kirungi. Kakati Mwami Banda era nze Lwemba ne FDC eyinza okuba erina ensonga oli mutuufu Mwami Banda wadde ekyokulabirako Kyaddondo akalulu ka Honorable Robert Kyagulanyi yagenda mu FDC n'asaba tiketi ng'agimumma naye FDC era singa yagiwa Kyagulanyi ate FDC teyandibadde na bwenkanya kuba already baalinayo ikambe nedda Mwami Banda oli baamujja mu parliament kuki ku musango gwa kooti kakati ng'omugamba nti ate kati gwe kanti nti ekiriwo politics ali dynamic olwaleero Segirinnya ndaba wano mu 2011 nali munafu nnyo era nkigambye navuganya mu kalulu k'obw'MP nga ndi munafu nagenda mu kalulu ate nze ndaba akalulu ako wakawangula kubanga okweza olwo akasanvu kasanvu ne bwogogolinga oba wafuna kasanvu nga nyina ekipande kimu kyambalambulago ogambye ebiri kitundu nze ndaba kakati Mwami Banda kyenjagala okulaga ki nti Mwami Banda politics ali dynamic
mukalu wako nze kugamba nali munafu mukalero ndi w'amaanyi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga azze okubeera nga akugamba nti mpa kadi nesimbewo FDC yali ayina nakola mbaga yali ayina nakola party era onabo bali tebannamumanya maanyi gama ani akugambye Honorable Kyagulanyi Ssentamu munange nedda from the beginning Honorable Kyagulanyi Ssentamu yali w'amaanyi. This is reality mwami banda. Omanyi lwaki yali w'amaanyi nedda gaali galabika ate nze nkugenda reportingira nkeera ng'alangiridde nti ajja kati goloza amaanyi nze na munnange ate sinze nzekka mwami banda munnange sikulumya bayayi bangi abalipotinge nedda si kyekyo bangi munnange abalipotinge wa Honorable Kyagulanyi bonna ng'ate bonna ensonga ezibatuteyo za njawulo. Ekirala mu kalulu ako keeyolekerawo olwokuba nti era batunulira previous activities za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali nga tannaba kufuuka mubaka wa parliament ayina bye yakolanga banne bye bataakolanga bali mu gundi ey'okuyimba wabalabanga nga babeera mu mbeera yaabwe ez'okuyimba nga mwe batambulira naye ng'ate ayina era kyasoolooba ku banne ng'agenda n'akola zi charities yagaba emifaliso Arua n'agaba emitanda eby'abalwadde Arua mu ddwaliro lya Arua hospital kiri ku likodi Arua hospital botuka no babuza nti kono Kyagulanyi abakolera ki yatuwe emifaliso yatuwe ebitanda ati kyakujjira n'agenda mu constituency eya Kyaddondo nga tanaba nagirowooza nti ajja gikiikirira nga agenda n'akwata zi tractor n'azitwala n'akola enguudo n'ateekamu akasente ke mu tractor ezo n'ateekamu amafuta ne bakola enguudo oluguudo olugende Magere lunyirira bwe ruti yalukola abantu be Magere basanyuka okay ayinza okuba yali akiina kale bw'aba yali akiina mwami banda mwami banda Honorable Kyagulanyi waba yali akiina tekyeraga wabula yakikolanga bukozi n'agenda mu ddwaliro eryakasangati Health Center 3 n'atwalayo emifaliso n'atwalayo ebitanda ebintu byekola byali bingi nnyo nga bannakyaddondo banoonya dda omuntu agenda obbanaazaako ennaku gye bakaabidde ebbanga lyonna nga bafuna abakulembeze abatali bambavu. Kyagulanyi munnange najja ensi yonna neevunnama ensi neegamba ntufunye omununuzi kakati gwoyinza osigala eri ku sayidi endala ng'olengedde omununuzi azze ono mezaya olaba naffe kati era ndi munyiivu nnyo eri Honorable Kyagulanyi okulwawo nti lwaki yalwawo okujja kuba singa yajja myaka 5 emabega singa ne mwami Museveni taliiwo ebibiina principles kwe bitambulira oyinza okumaliriza ng'ekibiina kyo kati ng'olwaleero kizibu nnyo ne munno okumala gajja nti olw'okuba olabye nti oli w'amaanyi nti obasuuze principle kwe batambulira kakati ebibiina birina principles kwe bitambulira mwabali mu bibiina ndowooza mulina nakyo okukikkiriza nti si lwakuba nti ozze nga gwe olaba oli w'amaanyi nnyo oba naffe nga tukulaba nti oli w'amaanyi nnyo nti tusuulewo principle ekyo nakyo kakati nno munnange era mwami banda oyogedde akasonga gwe nga gwe olaba nti okukuma kaadi mu kalulu kali eya FDC kyali kikumala munnange mwami banda ebirala saagadde bikugenderamu kubanga bagamba bw'oba musajja munno olekamu ezikuza kakati eyo saagalayo ntwaleyo saagalayo ntwaleyo naye mwami banda kyenjagala okutegeeza nti political parties zikonsidalinga ebintu bingi nnyo nga zigenda okuwa omuntu fulaga yaazo alina okubanga omuntu gwomuwadde fulaga agenda kuwangula nkubuli amazima mwami banda oli kati olaba olwaleero tuyinamu abantu abajja nga bayinkambenti ku WMP nga balina mbifo naye nga tebafunye kaadi awo nno wootira NUP ekyo ekibiina kye bayita NUP kyagenze ku likodi nti kyo tekigamba nti yadde ono yinkambenti ku bubaka bwa parliament naye gwe tuwa kaadi kyabadde ate kitunuulira ne factors endala oyinza okuba nga oli yinkambenti ku bubaka bwa parliament naye ng'ate mu kisanja kyolimu ekyo kyennyini kyoli mu kuweereza nga tokoledde bantu because ebyo nabadde babikonsidalinga ekyo NUP yekirina yokka mu bibiina byonna anti ne bajja ne bayingira naye ate goberera political parties namwe mbanda goludde ebyobufuzi goberera political parties endala bwe ziraba omuntu azenga yinkambenti ali mu kifo mama bagana musalutingira na mufukamira NUP siweri NUP consideringa
factors nyingi nnyo oyinza okuba oli incumbent naye nga abantu bakoledde ate ono atabadde mu service ng'abadde abeerawo eri abantu ng'abeerawo eri abantu kyovula tulina ababaka ba parliament ng'akamyufu kabakubye aka NUP ekyo nno kikulaga nti NUP eyina kyezimba nga tetunuulidde kuba boolaba ababaka ba parliament abali mbifo kati abantu amadde batandise okugamba NUP okuwa kaadi oteekayo ssente waliwo propaganda yabadde atambula Seggirinya ne incumbent ani alina ssente bw'ogenda Ssaabagabo waliyo Serukenya ne Sajja Lyabeera ani alina ssente bw'ojja wano Rubaga Kasibante Moses ne Kawalya ani alina ssente munnange NUP munnange nedda NUP yadde tunulira factors eyo vaayo ffe tetunulira bya ssente ebyo bya ssente biri mu NRM anti badde baagala okukozesa propaganda ekyokona banyina omusaanyaawo kati Seggirinya nze ne Musajja Mponga byoya mwami Seggirinya Mponga byoya okimanyi nti ekyo mu NUP si mwe muli ba incumbent abagudde mokka n'ebibiina ebirala bina ba incumbent bagudde naye enjawulo eriemu nti bagwiridde mu kamyufu kafaana kata sistimu za naye munnange ne mu bibiina ebirala waliwo ba incumbent bagenze abantu bagamba nedda wadde goli incumbent naye ubona atali incumbent omanyi lwaki ffe tulina enjawulo kakati bw'otunuulira tiimu z'omupiira kankwe ekyokulabirako ekya tiimu z'omupiira kati kankwe Arsenal tiimu ya Arsenal tiimu ya Arsenal gyempagira naye bwe babeerangamu omusajja gwe bayitanga Enric Thierry nti nga bw'ayingira ekisaawe bw'ati ng'avudde katebe nga ko bamugye nga kwegamba olengera nga ne tiimu ejugumira oba okitegedde olw'okuba nti muzannyi w'amaanyi muzannyi munene munnange NUP tebirina mbwonaze w'amaanyi onaze mugagga munnange nedda bakonsidalinga bintu birala nnyo kati waliwo bagambye Seggirinya nga mumpi nnyo gwe bawadde kaadi mu parliament Seggirinya parliament tabe mumpi munnange NUP ebyo tebitunuulira nti ate Seggirinya mumpi batunuulira brain power and action kuba Seggirinya mwe man of action n'olwekyo update waliwo abadde bagamba Seggirinya n'asobolayo parliament mune NUP era twebaza bakama baffe mu NUP bambi kino ekibiina manyi nti mwami Banda buli muntu agenda kiyingira era buli muntu gyalina okusanga eddembe because kyekibiina ekiconsideringa buli muntu nga tekitunuulidde madiini mawanga physical appearance because waliwo abantu badde batunyuma nga bagamba Seggirinya mumpi ebyo bino mu NUP tebitunuulira NUP etunulira kye bayita brain power n'olwekyo y'ensonga lwaki tugenda kukwata eggwanga lino Uganda buli muntu kyatasuubira NUP yegenda okukikola mwami Banda oli ku 9:8 tulindeko katono nnyo tukomewo ndi ne Muhammad Seggirinya mu kitundu kyaffe nno ekiddako awo tugenda okugendera ddala ku Seggirinya yenga yo bukiise bwe byagenda okusimbako essira mu constituency ye ate ne mu ggwanga okutwalira awamu n'olw'ensonga eyo nkusaba tuvaawo katumalirize obubaka buno tukomewo ate tusobole okulaba engeri gye tugenda ku sayidi eyo bwe munnange awuliriza ate tulabe n'essimu tujja kubeera nga tugigulawo wali mu maaso gye bujja ku katono awo bw'onoobanga kwoli ojja kusobola bulungi nnyo okutukubira obuuze omukulu ono gwendi naye oba omugamba ekyomugamba byonna tubyagala kakibe ekibuuzo kakibe ekintu kirala kyonna ekikwatagana ne programu eno naye nga tuli ku kigambo kya buweereza tuli ku kigambo kya bukulembeze olunaku luno olwa bbalaza ate era nga obukulembeze obw'ebyobufuzi obulimu okwesimbawo okuvuganya ku kalulu era nga bw'obiwulira nze Innocent Elia Banda ku lw'omugenyi wange Seggirinya Muhammad sigala ng'okyatuwuliriza mwebale kutulaba mwebale kubaako tukyadda nabirye nagiwa webale kubaako n'abasitu Jovia webale kubeera ng'ogoberera tukyagenzeko mulango tukyadda kati wali wetudda wewali ekinyusi wennyini biki bye tugenda okubakolera singa tuba tuwangudde n'abasitu Jovia nsanyusa okulaba lino ngambye village to village mobilization amina
kakasa nti tewali mwaganya wakati wa respect Mr. Update awayinza okuyitira Asha ongambye nawe kuoli Mbusa ongambye Segirinya Baifa thank you so much era amangu ddala nga gy'obadde okozesa Suzanne Suzi oyambala endala etukula naye era genda mu maaso Mutonyi Violet ongambye Mr. Update kwagala nnyo Amina nga n'okunaaba ndi wano ku Metro FM byonna ebikugambiddwa okukola bya mugaso Bowazi ongambye Mr. okumanya Update ebisingawo support you kubira thank you so minisitule much y'ebyobulamu Jennifer Hills panenga muli ku bangi Jennifer Hills ongambye we love you Lucina Chimuli Kwendi Mpoza Jingo ongambye we support you thank you so much Katumba ongenda smile Katumba badnai tukomawo budde bonna good flow songe sebo Mr. Update wina waka Miriam Muteso ongambye thanks for representing Inup Musoke Simon Peter ongambye live from Kiryandongo oh thank you so much for watching Kyagulanyi Isaac oh webale kubaako thank you for representing us Asani Muhammad ongambye Muhammad Sebo Malia naye Saidi Yedini oyina teka kisebo okay kibuzo nkiwuludde Ivan Bruce Sendege Ivan Bruce yebale Ivan Bruce oyo wakabi nnyo webale kunjagala ni ono Nalugo Yusuf ongambye Kwendi Sebo watching live from oh thank you so much Shanita Sumi ongambye gwasinga Leila Shina ongambye kwetuli Juliet ongambye kuli Mutonyi ongambye Kyagulanyi Robert the next president of Uganda thank you so much Joseph Sevume ongambye from reading my man banange musharinge tukomawo ndine mwami banda wano Stephen Kibuko ongambye Segirinya olina okunnoonya akalunga oyambadde red overall okay Suzani ongambye kuoli nnyo yiga stenda ongambye Mr. Update mwebale nnyo kusiima mwebale kusiima Lito Michael ja I'm from Komamboga gwoli mulonzi Komamboga mwebale kubaako bambi webale nnyo akabonero ambulera Perozi Vivian ongenze ndi mugumu ogenda kubaawo nnyo Amina kati wano wenzija tujja ku byengenda kukola mukulu bwangambye mubeereko nnyo mubiwulire biki bye tugenda okukola mu nnaku 10 ezigenda okusooka 100 days of Segirinya Muhammad Asha ongambye Mr. Update ensonga ya minvuli gyesibeeko nnyo oli mutuufu ate no lady yewulirwa ensi yonna Peros Vian webale kubaako Kisuni ongambye Mr. Update tusiima Amiri Wasajja ongambye kuoli KM Brad ngensaba kulabako Mr. Update not problem tujja ku meeting Tewe Bobby ongambye Mr. Kulengedde thank you so much Masanga Shamim thank you for good work thank you for appreciating Chemically Mr. Update wa form bwati Chemically webali kubaako webale kubaako Chemically tuliwo tutematema nsonga Princess ongambye Mr. Update waliwo eyatunze flaga yaffe Sanya Kirifu oyo tugenda mukwatamu eyatunze flaga mubi nnyo naye twamuwonye osanga yandibye ne DRA form oyo twamuwonye namba 3 Jovia ngambye kwoli nnyo Musoke Simon Peter kwoli nnyo Jose ongambye Mr. Gamba mwami banda munoonyeze ebbanga wandike namba yo Jose Mr. Gamba Mr. Banda munoonyeze ebbanga then I need his number please okay njagikuwa Jose njagikuwa mukulu njamugamba Nicolas Senawulya ongambye Segirinya love you
yiga ongaye kuoli nnyo pero ni Vivian ngambye oli Kisaasi oli mulonzi wange bambi webale nnyo Kisaasi oli mulonzi Kawoya Badi Lukwoli Litetwa Bobby ongambye buwanguzi bwokka Amina webale nnyo Mutonyi Violet webale kubaako Nabasitu Jovia ongeseginya tukwagala nnyo Susan 100 days in parliament, more blessings, thank you. Ayesiga Obote Geradi ongambi good work. Edi Mutebi ongambi Mr. Update gwe wangula dda bambi mwebale nnyo ezo sala zammwe namanyi gammwe. Max Sekayombya ongambye kuoli ngenda kutumirako Max. Sisi Mutyaba nga muludde mbula obulango bwe bukola program mwagala kwononeka nammwe nno Dedi olabe ine bulango bungi omanya y'amaanyi kubanga tewali alangira wanafu tewali alangira wanafu. Joseph Sevune ogambi wakuba yafadda kati eyo yaggwadda Malema Birizo yawumula Nasuna thank you so much Nasuna bambi Namiro thank you so much Fimoni Cheyuno ngambi live from Boston Boston mwebale nnyo Mwanda Birira ngandi awo bambi mwebale Mariam live from Kadugala Pana Mariam Hassan banda birabe Kadugala banda bire bambi mwebale muliko bangi nnyo Abliza ngambye Segirinya, I'm going to give you 100 poster 1000 posters. Thank you so much. But what do you poster 10 bannange mwebaze. Kyenda katonyeze munana tulina mu kitundu kyaffe kino ekiddako era nga njagala okudikisa nti mukyali n'omukulu Muhammad Segirinya avuganya ku kifo kya mubaka wa palamenti akiikirira Kawempe North era nga ali ku kaadi eya NUP munanga awuliriza ye flaga bearer waabwe. N'olw'ensonga eyo njagala okwebaza okubeera nti okyatugoberera era n'okugamba nti bali kubeera nti okyaliwo munaffe. Kakati nno mu kitundu kyaffe kino ekiddako nagambye twagala kutunuulira kakati yenga Muhammad Segirinya programu kijazze nayo nga agenda mu palamenti. Tumanyi bulungi ekitundu ky'okiikirira kirimu ebintu bingi nnyo era tumanyi bulungi Kampala ebibuga bino tebitera kuba byangu goge mazima kubanga buli kizibu mu kibuga okisangamu olw'okuba nti buli kika kya muntu mu kibuga mwekiri. Kululwo biki by'otunuulidde nga tusooka ne Kawempe North biki gwe byewamaledde okuteeka ekirungi ogiruddemu ate era obaddemu ga kansala ate ne before kansala obadde mu kitundu ngambeeramu gwe biki by'otunuulira n'obiraba nti bino by'ebizibu bya Kawempe North ebyokumwanjo gennina okutandikirako okulowoozaako. Mwami Banda neyanza nnyo neyanzeege kubanga mu kitundu kiri ekisoose oyagadde abantu bategere Segirinya yani era onkoze bulungi nnyo because abantu ambadde tebamanyi kati wano wontutte katugende ddala wennyini watuufu ekinyusi wekiri eky'ensonga. Ekisookera ddala Mwami Banda Kawempe abantu abaagala omutegeera sofa Kawempe division population etulaga nti tuli 30,000 kibatulaga gundi yasembebwayo kolebwa census eyasembayo eraga tuli 30,000 but Kawempe Mwami Banda tuyina ebizibu bingi nnyo. Kisooka tuyina ensonga y'emyala so enkuba bw'etonnya abantu bange ab'e Kawempe ebakosa nnyo era ndowooza emigga egimu gye nsinza okufuna mu kitundu kyange ekya Kawempe gibadde gya myala
ti bwe nali sinaba kuyingira KCCA era nateekangawo mbeera kwekalakaasa omwana ne gukolebwa ate era bwe nayingira KCCA nti eddoboozi nalituusanga naye nga bw'omanyi nti tubadde tulina obuzibu mu kitongole kya KCCA eky'obuyinza n'ebiragiro nga tuyinza okuyisa resolution ku fulo ya council ne tugamba nti emyala gyonna egy'omu Kawempe North gikolebwe. Njukira bwe tuyisa resolution minister gye tugisindika ate minister ayina ogitwala mu cabinet negidiscussingako ddala Kawempe emyala gyayo gikolebwe ye issue eriko kyamangu mangu oba kisobola okulinda. Bwayita ebbanga ttono nnyo nga mukiyisizza minister najja n'agamba nti cabinet yakiganye bage mulindeeko mu financial year eddako kati financial year nebanga egenda kuyita abantu basigale mu mbeera gye babadde mukugambadde nnumwa nnyo Mwami Banda nga ndi mu kitongole kya KCCA but nga musobola okuyisa resolution nebanga esuulibwa mu kasero but people should know a parliamentary resolution is a law because when we use resolution in parliament etandikirawo immediately newankubadde wabaawo kugikubaganyako ebirowoozo naye obeera 100% nti kigenda kubeera successful. Ebintu bitono nnyo mu parliament bye baleeta ne bitabeera successful Mwami Banda ebisinga obungi beera successful but mu council mwembadde ebintu 98 ku buli 100 nga tebeera successful. Nze naleeta idea era nagireizinga ku fulo ya council nga abagoba abantu baffe abatembeeyi mu kibuga nenga nti Segirinya nfunye ka chance ntambuddeko mu nsi yonna tewaliyo watali bamufuna mpola. Bw'ogenda mu America bamufuna mpola gye bali, bw'ogenda UK bamufuna mpola gye bali, bw'ogenda mu Europe Netherlands Sweden German waliyo bamufuna mpola. Ne baga nti bannange abantu abo tusobola obbateekera ne tutandikawo ne tugamba nti abantu abo tubaterewo Sunday market. Yo Sunday market yayitamu kubeera proposal ze nagireta ku fulo ya council but Sunday market bwe yayitamu ate ne bateekawo embeera nti buli muntu alina osasula omutwalo nga tannakola nenga tulina abantu baffe ba maama nga omutwalo ogwo ye capital ate gwalina nga yasuubula ennyanya za mutwalo kati omugaso asula omutwalo nga tonnakola nemaga Sunday market bwe tuba tugitaddewo nga tugiteddewo abantu baffe mu bufuna mpola at least omuntu abenga asasula 10 lwakasasiro era nennuwana ku kya Sunday market ne bakendeeza sente bazijja ku mutwalo ne zidda ku 15 nenga nti era waakiriko ekyo ne kibanga munduza mu kisanje ekyo kyo nalwa ne kiyita kino ekyengudo ze twali tugamba alindire dino na Kivu Music ne Namirembe Road nti ziggalwe oluvannyuma lw'essaawa 11 nga abantu banyuse abantu babenga basobola okunoonyezaako kubanga nnuma nnyo Mwami Banda KCCA enforcement ng'erina enkola gyekolamu ne bajja ne basanga maama yeetisse ekibbo ky'amenvu aweese n'omwana ne bamukuba omwana naye gwe aweese ku mugongo ne bamukuba bamutwala ate mu kooti ya KCCA nga capital ina wa mitwalo 2 na mugasa sule mitwalo 3 nga ate capital ina wa 2 ate mugasa sule mitwalo 3 uyabulirwa capital wa 3 abere mu dduuka nabera ne mitwalo 2 notamanya nti abakyala bwe abazunga ku nguudo nga bakola bambi banonye ekyokulya basingo mothers sajja babazala kabana ne badduka nga bayiya nendeeta enteekateeka egamba nti bane tutandikewo okubeera nga enguudo ati 3 abantu baffe bamufuna mpola abenga bakolerako bwe tubanga abantu bavudde mu kibuga banyuka bano nga bo bajja bakola era eyo nayo yasulibwa mu kasero Mwami Banda kati nengamba nti Segirinya ebintu byanwaniridde ebimu byentuuseeko nga ekyokulwanira enguudo ze Kawempe because enguudo ze Kawempe zona zo mbadde njiwawo mubiri Mwami Banda nti oluguudo lujja ne luyita mu budget nga lugenda kukolebwa kati sente ezo bw'otazitaayiza naffe Basegirinya bateekawo embeera ezo sente basobola ozidaivatinga ne baziteeka mu kintu ekirala era nga nze bangamba nti oluguudo lwe tuyisiza lwa Bahayi lwe lugenda okukolebwa nga nsobola oyimba oluguudo lwa Bahayi Mwami Banda paka nga lukoleddwa oluguudo olwo we najjira abantu ne bagamba oluguudo luno lwa Mambule Road ngenda kulwanira Mwami Banda oluguudo olwo olumanyi balunkubirako emiggo era nga metro mumpereza nnyo bannamawulire nga nekalakasa ku luguudo olwo nendulwanira nenwana era nebaza nti mu kisanja kyange eky'emyaka gino 4 n'emyezi 7 kyendi mu kumalako oluguudo olwakolebwa because lwayisanga ubinnya abantu nga balubudde bali balutumye na Takuba Road leke Takuba nga balitumye erinnya nendulwanira kuba natandika odulwanira ku mulembe gwa Takuba munyagwa najja naye ne lumulemu okulwanirira Segirinya we nayingira council nendulwanira so nyine ebintu emwe mbadde mu council Mwami Banda byennwanye ne bibanga bigguka naye ebitagguse ngamba nti mu parliament
olwokuba nti parliament ebaga mateeka olwokuba nti parliament kasita lobbyinga nga olese motion yo n'ogirobinga abantu ne bagisupportinga ababaka bano ne bagisupportinga ate nga chance egenda okubaawo nti NUP ffe tugenda okubeera mu driving seat mwami Banda ndabira ddala nga mu ngeri emu bendera bwenyingira parliament byesigusizza wano wali ngenda kubigusa because parliament obuyinza buyina naye biki byenjagala okulwanirira mu nnaku ekikumi mwami Banda nga nyingire mu parliament y'eggwanga Uganda ekisooka nina obulumi mwami Banda okubanga memba wa parliament afuna $25,000 ng'omusomesa afuna $40,000 omusomesa yasomesa Segirinya abeera omubaka wa parliament n'afuna $40,000 omusawo n'afuna akakadde kamu ekyo kyovula nti abasomesa ba UPE batusomesanga n'oluzungu olinaga Segirinya tamanyi luzungu naye masomero gano ge twasomeramu ng'omusomesa asomera mu masomero 8 nga ero somesa mulino n'asomesa muliri aleka temunnakwata n'agamba ngenda nga temuna master tulina kye tukubuuza nti time eweddeko ngenda n'agenda abasomesa abo ne bola abasomesa masomero amangi ne bola baluusa abasomesa basomesa bavuganizi boda bambi tali contented na musala gwafuna twetaaga omusala gomemba wa parliament kukendeere era ekyo ngera kirwanira munako ekikumi ezisooka njagala omusala gomemba wa parliament kukendeere essente zigere ku musomesa n'omusawo ekyo mwami Banda ngenda kukirwanako paka nga nkigusiza twagala tumanye abantu abagenda mu parliament nga bagenzeeyo for representation n'abagenzeeyo for profit making businesses we tugenda obawulira Segirinya agendayo for profit making businesses oba yagendayo for representation that's why kigenda tuyamba nnyo na ababaka bafune sente abaka njagala bafune ogerera musara kuli wansi ekinene nnyo allowance nazo nyingi njagala zikendere njagala allowance tufune sitting allowance ngebadde mu kesi ye gy'enfuna $3 otyo omubaka wa parliament njagala afune $10,000 ng'omusala asatu eza allowance buli lutuula muyinza otuula emirundi ena ye $1,600,000 mwami Banda si sente entono because abalonzi bano betugendamu anti bwogatta emu nkaaga mirundi ena mu week no semu $3 gibe emu nkaaga anti kati je mirundi ena gyaba atudde mu mwezi anti parliament etuula omanyi naku zetuula parliament parliament yo tetuula buli mwezi ne wasobola okuba wayinza okubawo emergency ne ya emergency nayo mugibala emirundi ena mu week emu kati ezo ozibazaamu nomala ogambye $3 kuba kati omanyize bafuna obudde buno kati bafuna $2,000,000 kakati ego $3 omala oggaga n'ogamba nti nno kakadde kamu n'emitwalo n'obazaamu emirundi ena ate si ekyo kiyinza okubeera fair kuba as we talk now bafuna $2,000,000 every sitting allowance mwami Banda si kyabwenkanya nga $1,000,000 ezebbiri za sitting allowance zisasula abasomesa ndowooza 7 tulabanga waliwo unfairness mwami Banda njagala babaka ba parliament allowance zikendere n'omusala gukendeere lwe tugenda okumanya omuntu eyagendayo for representation because bwe tufuna obuzibu mwami Banda mugenda mukalwa omuntu n'atunda enjuye omuntu n'atunda ekibanja kye n'omugamba nti eri ogendayo kubuweereza oba ogenda kukola magoba omuntu atunze ettaka agende mu parliament mwami Banda abagenda kukolera abantu omuntu atunze enju kitegeeza bw'atuuka eri agenda kusooka kununula bino byatunda kyensonga lwaki olabaka bakola nnyo ensobi ne sente zijja togikwatako public ga togikwatako olwokuba nti waliwo sente ezizze ate nga yatunda bintu bye n'agikwatako ayagala afune sente zino zibali mu mugulire ez'enguzi ne wajja obusente nga bwakunyigiriza muntu n'azirya naye ng'abantu b'oli presenting embeera gye balimu si nnungi olwekyo mu nnaku zange 10 ezisooka ngenda sooka ndeizinge matter of national importance ku fulo ya parliament y'eggwanga Uganda ng'agamba nti omusala gw'omemba parliament kukendere n'allowances essente ezo zongere ku musomesa n'omusawo ekyo kiri mu nteekateeka yange parliament mu gundi yaabwe esooka ebimu ku byasooka okuteesaako okimanyi nti musaala kati nze ngenda kumenya likodi kivula nkugambye ebintu mwami Banda ebintu bikyusibwa bukyusibwa olwaleero Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Africa President w'eggwanga Uganda bingi byagenda okukyusa ng'abantu abamu bali balowooza tebisobola kukyuka n'ebikyuke yayogera lwe yali ku radio gye sijja kwogera yagamba nti abasirikale obusente mufuna butono ngenda bongeza
bwe nfuuka president ngenda bawanga miliyoni emwemu because as we talk now wayinza kuba bafuna emitwalo nga 7 naga ngenda bawa miliyoni emwemu ate gwe musalo ogusookebwako ku basirikale bano abeero DU bano abawansi bano nabaga nti ogwe musalo ogusookebwako kitegeeza nti waliwo nabajja okufuna miliyoni 3 emiliyoni 4 okyo Mwami Banda kikyengezaako okugamba nti munaku zange 10 ekisooka ekyo kimu ekyokubiri munaku zange 10 ezisooka okulwanirira abaana abali mu nsi za Buwarabu ekyo Mwami Banda kinnuma because obadde ondabanga ngane nekalakasa wali ku parliament ku mulyango gwa parliament nkujjira waawo mbadde ngenda ku parliament nekalakasa kibale kinekalakasiza ekisooka nga ngamba abana bafa bali mu nsi za Buwarabu bafuna obusente butini nga mu parliament ministry ya labor eri represented ministry ya foreign affairs eri represented ezo zonna ministry tezirwaniridde baana abo nze ngamba ti mu nsi za Buwarabu tetuyinza kyewala ne bwe nabanga government yaffe ze baana genda kola kubanga era government era bwenejja waliwo abajja ofuna emirimu era wabawo n'abafikka abatono naye abamu baba basazeewo bagende mu nsi za Buwarabu bakole wabeewo kye bayita minimum wage omusaala ogwessalira omuntu gwasookerako okufuna ze sente meka baana babenga ekitono nnyo bafuna miliyoni 2.5 Philippines ze sente ze babawa ne Philippines ya signing a memorandum of understanding ne Arabic countries Bangladesh yakola kyekimu ne signing a memorandum of understanding ne Arab countries aba Bangladesh bafuna sente nyingi aba Philippines bafuna sente nyingi abaana baffe bafuna emitwalo 7 Mwami Banda emitwalo 7 government nejjako emitwalo 3 nasigaze emitwalo 4 that's totally unfair kubakola mu nyumba waliwo abakola emirimu bafuna 2.5 ekyo n'abafuna 4 tebenge kyakikulima Mwami Banda oba oyagala okumanya ifa mu nyanja obuuza goonya nkyogera wano tewali mwana ali mu nsi za Buwarabu asukka kakadde ate Mwami Mwami Banda ne bola babakola mu supermarket nze mbalina ebyo byalwali Mwami Banda nze Banda ompito olwa mu Arab countries nze nina akaluluka ennoonya mu Arab countries ekyo nkiwakanya Mwami Banda mulete gye bali nga fula sente meka nga okujjako gamba muli muki nze kyevudde nkubuza ekibuuzo oyagala kubuza muki chance gye nfunye Mwami Banda okwawukanako n'abalala munayigendeze nsi za Buwarabu zonna nzitambuddemu because mbadde ngenwanira abaana banyigiriziddwa mbadde nzibeera mu nnyo nga mpita nga mpira na mu mbeera ya kwekalakasa nengera ku parliament mekalakasa kati abaana bakola mbiyumba kati bafuna emitwalo 7 government ne bajjako emitwalo 3 nasigaza emitwalo 4 nasigaza emitwalo 4 naye era kyenjagala okunoonya era ngenda kukola survey lwolinkyaza nja kudda njagala nnoonye muntu afuna miliyoni 4 mu nsi za Buwarabu akola mulimu ki nze jabba kuwa bubanga ogeyo jabba mpakali ne kati ze kansoke njogere ku ebiyumba ekyo kinnuma era njagala okulaba enyingira parliament nkwatagane ne ministry ya labor ne ministry ya foreign affairs wabeerewo kye bayita minimum wage kubana afa abagenda mu nsi za Buwarabu nga bagenza okukola wabeewo omusaala ogusookebwako ekyo kyakubiri ekyokusatu Mwami Banda okulwanyisa unemployment mu kitundu kyange ekirungi kye twafunye sente zino zibayita constituency development fund zakomyewo Mwami Banda ekyo mbadde simanyi oba wakitegeddeko bazizizza bali bazijjawo ne bazizizza nene we zaabeererawo era ababaka bazibuzaabuzanga ne bazijja ku bantu baabwe natandikawo nagamba organization bayita Uganda Youth Mission Against Poverty tugizaafu okukola kando okukola paper bag sabuni ow'amazzi kiki njagala okukola nga nkwata constituency development fund oyo esente ezo eziweebwa buli mubaka ez'okuddiza eri abantu nti abantu mbadde nyamba abantu 10 buli mwezi emitwalo 5 njagala okulaba nga nyongerako ku empowerment y'abantu bafaabo ngende nga nnoonya bu business buno maama tulina wano akabiina kaffe tulukenjeyo mbateekemu obuyambi tulina wano ku organization kaffe tutunda sumbuusa era twetaagamu buyambi mbateekemu empowerment tulina abo ezo mu nnaku zange 10 ekisooka n'ezo sente zituweebwa zibayita constituency development fund njagala kulaba nga nziteeka mu bantu abo abalina bu small scale businesses ndabe nga nabo nsobola okubeera nga mbempoweringa ekira Mwami Banda njagala okulaba nti nyongeza era okugaziya mu nteekateeka eno eya bursaries because mbadde nyina enkola mu Kawempe nga ndi road councillor nga mpandiikire amasomero bwe mba musaba bursary musaba 10 ne manya nti 10 tajja zimpa bwe musaba 10 ati sajja kumpaayo 5 oba ajja kumpa 3 ne jukira level gye mbadde nsabirako nga ya bwa road councillor bw'obeera omubaka wa parliament nebo gena ne wegayire dimasa namuga nti ati simpa 8 abajja zikuwa because alengera nga office yo nene atabajja kujetaaga njagala okulabanga nyongera okulabanga nyongera okwempowering abana baffe bana batasoma benga basoma ngamba funya zi bursaries because abana baffe banji nnyo batudde Mwami Banda naye lwa kubanga omwana nga mugezi
naye nga obusobozi obugenda ku ssomero tabuyina nga maama eka aka business kayina katono tekasobola kuvaamu fees ne ziweerera omwana tekasobola kuvaamu ssente ne zisasula ennyumba ekyo mwami Banda kinnuma okulabanga tekikoleddwa mu kitundu kyange abaana baffe ne bakeera ku makya ne babeera omwo ne balonda scrap abaana balonda scrap mwami Banda ne mpuliranga ennaku enzita n'asanga omukyala afumbye emmere n'agiyiwa n'atwala essepiti nenge sepiti gyatwagena jitu n'enkumi 3 nenge emmere gyayiye ne ebaddeko n'enva nga yiye bya mitwalo 2 nenga atwalite sepiti ajitwe n'esulu 10 ekyo kijjawo lwambeera nti abaana tebasoma ne unemployment okubeera ngeri mu kitundu nyina mikwano gyange abali mu nsi ezebweru nti gwe mbadde entambula mwami Banda mbadde nsaka nyina mikwano gyange egyo era bulijjo girinda Segirinya afune office ennene mwasobola okuboggolera tubenga tusobola okubeera nga tumuyamba era office eno bwe manji funye obaka wa parliament ngina kumansobola okufuna empowerment both in Uganda and in diaspora community bajja kuba banyamba ekirala mwami Banda ekyenjagala era okutandikirako nga munaku zange 10 ezisooka mwami Banda nnumwa nnyo accident n'egwe wantu emmotoka ey'akabangali amazima ga Katonda mu ggulu kabangali ne bakwata omuntu agudde ku accident ne bamuteeka wansi wa kabangali ne bakwata n'afudde era mu accident yemu ne babagatta wansi ekyo kinnuma mwami Banda Segirinya bwe nagenda mu America na lobbying ambulance nenjireta bagikwata erinda kwa wali bagikwata banganyi sasule omusolo gwa mitwala 3 gwa milioni ya sorry gwa bukadde 3 ate nga bagimpera bwerere ne mbagamba nti kati njibalekedde kuba sinza kuleeta ambulance nganjiretedde ku bwerere nasasula busasazi za kujetika za shipping ne banganyi sasule milioni ya 3 mwami Banda nganjirobinze bagimperedde bwerere ne bagaba mugisigaza ne bagiremera ne baga kale mu mbeere ya covid nga tuna kyakola mugijje yetambuleze sijinako mutawane bere yammwe era bagana bagikwata mugenda gikozesa ebyobufuzi ne bagiremera era bagikwata linakawa kati njagala nga nfuse mbaka wa parliament ambulance ngenda kuzigula nengenda zigula wano sigenda kuzetika njagala at least ambulance zino nga tezikola mu kitundu kyange kyokka mwami Banda njagala ambulance nnya ze njagala okulobinga nzigule nnya zibenga ambulance 2 zisobola okubeera nga zitalaga Kampala district ambulance 2 nga zibeera mu kitundu kyange ekya Kawempe North emu eyamba bakyala endala eyamba baami omukyala ogenda kuzaala mu ddwaliro wetaaga ambulance ng'ekutwala bw'omwana okuzaala ng'era ekuzza ofiiriddwa muntu wo ng'emutwala ekyo kinnuma actually kubimu ku byempulira mwami Banda wano ekindi wano ekintu kya ambulance nkyagala nnyo era ambulance eyiri mu nteekateeka yange mu nnaku zange 10 ezisooka ekirala natandikawo home care ey'abaana bano bambi bakateyamba baana bateesobola mu swageno gye tubadde mwami Banda tufiiriddwa mu bakomanda baffe bangi nnyo wawulira Liita Nabukenya n'owulira Ziggy Wine n'owulira Yasini Kawuma omukeya eyo gye njagala okutandikawo Segirinya ngena gituuma Segirinya Foundation nga specifically tutekamu abaana abo bakateyamba tutekemu ne bana abaana babalwanyi baffe bebalika mbateremu abasomesa mbaterewo eddwaliro nga abaana abo babasomesa nga abaana abo bajjanjabibwa kwegamba abaana abo bafune omukwano omulala nti maama yafa ne lwaki tulinaawe ti maama oyo yafiirira cause maama oyo yafiirira eggwanga lino Uganda tetwagala kukolanga mwayi Museveni ti family ezaafiirwa abantu baabwe Nakaseke Luweero Kapeeka bali maziga bakaaba kyovula banze njagala nnyo mu gavumenti ya Kyagulanyi nga fuse president mfune ministro ya disaster preparedness ebigwa bitalaze ye ministro gye njagala lwaki njagala nnyo okubeera minisita w'ebigwa bitalaze nti embeera buli egwawo nga Segirinya nsobola okubanga nsobola ogitaasa nga nsobola okubanga nyamba nga nsobola abantu bw'okyaza omuntu n'omubuuza Segirinya mu bulamu bwo kitu kikyosinga okunyumirwa oli agamba swimming, reading novels, dancing munanga atenze hobby yange endala mwami Banda nze kuyamba bwe nyamba omuntu anyigirizibwa mpuliranga ne bwenfenkeera nenga nyina gwe nayambye abadde ali obubi mba mumativu nnyo oli kukyenda katonyeze munana ye Muhammad Segirinya bingi naye nga njagadde n'awawuliriza tuddeko gy'olinga bonna kusuubiza tuli mu dakiika 14 ezulayo okuwera essaawa 3 wetutukira mu mawulire nkusaba bw'okubya essimu amaanya ne gy'osinzidde tova ku mulamu ova ku nsonga era nkusaba beera n'olulimi olutuufu eno puroguramu y'abantu bangi ab'obuvunaanyizibwa naawe nga mwoli n'olw'ensonga eyo tokozesa budde bungi kozesa obudde butono tulire ekyogamba ali ku line Metro hello kale munange tata Justin nsanyusa okuwuliza
Amina tata Jasi. Amina. Amina. Amina tata Jasi. Neyanza nnyo tata Jasi. Oyo nno mulonzi. Oli ku kyenda katonyezi munana noti 7549 noti 889 ne noti 39295 ali ku line. Halo wanji nnyo. Amina. Kituufu. Amina neyanza Malemadi. Kituufu. Amina Malemadi. Ye tata. Ne songe eyo nkulu nnyo. Webale nnyo ssebo. Neyanza nnyo. Katonyezi munana noti 7549 noti 889 noti 8 ajja kuba nga yanukula omulundi gumu tufuna n'omulala. Halo wanji kale ssebo ssebo. Amina tata. Amina mukama wange. Neyanza nnyo tata. Kale ssebo noti 39295 kweri ne noti 7549 noti 889 noti 8 kweri ali ku line wanji. Kale ssebo Asadu olinamu ekiwuuma oba Asadu ekibuye. Nange mugana nga Asadu wabula ssebo. Amina. Amina Asadu. Nawa kuume. Neyanza nnyo Asadu ekibuye bale kumpagira muganda wange. Katonyezi munana noti 7549 noti 8 ne noti 39295 wanji ssebo. Muganda wange nange bwentyo tata.
gwa government kituufu. Webale nnyo muganda wange. Oli kukyenda katonyeza munaana ziri dakika 5 ezibulayo. Ku dakika zino 5 tulina okukozesako eddakiika nga 3 zokka ebbiri tuteeketeke amawulire. N'olw'ensonga eyo bwe nnyimirizaamu wano temunyiigira bannange. Kubanga ate ne Mwami Sseggirinya alina okukoona ku bintu byawulira nti babyogeddeko. Mwami Banda, nsooka okwebaza abakubi amasimu bonna. Omanyi Mwami Banda, masimu eno gye nava kati bwe mpulidde nga muganda ge Male Mahadi naga nti Sseggirinya tulina okukufiirako kubanga wava mu feeno kati bw'obanga otuuse ku ddala bwe tematuka n'okuwa kaadi ya Nuupu tetuyinza kutayimirira naawe. Bambi abakubi amasimu namwebale. Banda mu Luganda bagamba bw'olaba bakwebaza omanya lulimi luweze. N'olwekyo owulidde abakubi b'amasimu bonna nga bonna banneebaza. Era singa mbadde siri mukozi era wandiwulidde nga bagamba nti Sseggirinya si mukozi. Ntandika ni Tata Jaasi Empereero webale nnyo ebalire ddala. Tata Jaasi aba mulonzi wange angambye nti Sseggirinya nze mbadde mbeera Mpereero naye ng'Empereero sigo otwalayo ng'ate otwala Kyebande eri sayidi naye abantu amawulire ge tufuna nti abantu b'Empereerwe obakoledde. Abantu b'ekitundu ky'otwala Kyebande owa n'ebitundu ebirala obakoledde. Kitegeeza bw'ogattako n'Empereero eno ojja tukolera. Bambi Tata Jaasi era nga bw'owulira bw'enkola eri constituency ngisobola bulungi nnyo kyokkola nkimanyi era nga bulabye my 100 days nga nfuuse omubaka wa parliament era ensonga nja zikwata bulungi Tata Jaasi naye nga nkwebaza webale kumpagira webale kubeera nga obadde ongoberera because abadde nga tangoberera tayinza kumanya nti mbadde mukozi naye olw'okuba nti obadde ongoberera that's why osobola okuvaayo n'ogamba nti ndi musajja mukozi. Muganda wange Male Mahadi ayogedde ku nsonga ya muganda waffe Kawoya Hussein naye ng'osoose kunneebaza. Kawoya Hussein muganda waffe oyo yakwatibwa ambasada w'abato era muganda wange wenva wano ngenda kukubirako Kasimu Male Mahadi tulabe Kawoya oyo tumuyambye tutya. Ebimu ku bintu ebinnuma kwe kulanga tulina munnaffe anyigirizibwa ng'ali mu kkomera. N'olwekyo Male Mahadi ensonga eyo tugenda gikolako ya muganda waffe oyo omukubi w'amasimu yakwatibwa gwe bateekako ebisanga ebipaatiike ng'atalina musango yadde naye ne bamukwata ne bamusiba. Muganda ngono asembyeyo agambye nti kale kyewuunyisa nti gavumenti ebintu ebimu byandibadde ekola ate munnange ffe ababaka ba parliament fe ababikola. Munnange Sseggirinya nze kinnuma maama n'agenda mu ddwaliro ne bamugamba nti ate mama kiiti ne bagimuguza nga Sseggirinya ndi mubaka. Ezo zi mama kiiti ngenda ziteeka mu ambulances zange buli ambulance ng'erimu zi mama kiiti. Mama bamutwala kuzaala mama kiiti ng'afuna ya bwereere. Tutandika okulondoola ogenda kunywa ddagala olina olubuto nga ambulance yaffe ekutwala because no ambulance tezigenda kuba zange newankubadde nga ngenda kubanga nze nzirobinze naye zammwe because ekifo kye mugenda okumpa ekyobaka bwa parliament kye kigenda okuntuusaako bino byonna. Kitegeeza nyina okumanya nti amaanyi galimba ntu era omuntu atamanyi nti amaanyi galimba ntu aba muntu mukyamu. Mbabuulira mazima mu abantu mwe baboosi baffe olwaliro neesimbyewo ku bwa MP musobola ga Sseggirinya tujja muwa ne mwekumamu omuliro mugati mujja muwa biwaki because mwe bakama bange. Olwekyo omuntu ali eyo nga mulonze ye naafuuka boosi aba mukyamu abalonzi be bakama baffe era be tulina okubeera nga tusaavinga. N'olwekyo muganda nga agambye nti ebintu gavumenti byandiguza ate ffe ababigula muneeta ate gavumenti bwe beeremeddwa omuntu n'afa afunye accident
ne bamuteka wansi wa kabangali ate basanga n'omulala atomeddwa akagaali ng'omusayi gutonye naye ne bamugatta kooli wansi wa kabangali ekyo kinnuma Seggirinya ndoza kyagambye nti amagezi nti bisoboka okukolebwa singa mukola amateeka agatuukana n'ekyo gavumenti ate gavumenti ne mugiwaliriza okulaba nti eyita mu mateeka ago agakoleddwa nebeera nga ekola ebintu ebyo kakati mu gavumenti eno abadde mutuufu lwakuba nti kati chance gye tuyina era gye njagala omutegeeza nti 2021 mu gavumenti egenda okubeera mu buyinza egenda kubeera ya NUP ebintu ebyo egenda bikola ne bwe mwayogera ku gavumenti eno gye tuliko eyo NUP kyagamba kirina okukolebwa wateeka okubaawo police wateeka okubaawo amateeka kati bye bitwala mu parliament tuteekewo police ezo nti newankubadde gavumenti ejja tugenda teekawo police nga ambulance zisobola okubeera nga gavumenti ezituwa naye naffe ng'abakulembeze tulina okuba buvunaanyizibwa bwaffe okubaako bye tuloobinga mwami Banda nawe bw'oba okiwaddeyo nawe bw'oba okiwaddeyo abalonzi bakutta akalu bakakuwadde basimbye mu musana sabo ne ka ambulance akamu bwe kati ne kakulema okuwa abalonzi ekyo mwami Banda kinnuma nga Seggirinya bannange neyanza nnyo neyanzeege abantu b'e Kawempe North mbaagala nnyo naye bwe muba munnonda Seggirinya temwerabira ate mwina n'okulonda mukama wange Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nalonkinga enkola egamba ononda ne Kyagulanyi nonda ne Kyagulanyi era ku posta zange kati empya ezifuluma koliko nonda ne Kyagulanyi because kye tusinga okwetaaga kwe kulanga entebe ennene eyo tugikwata tulabe nga eggwanga laffe Uganda liva mikono gya dictator lidde mikono egy'omuntu asobola okubeera nga atambuza eggwanga laffe Uganda. Nze Seggirinya Muhammad bannakawempe mbaagala nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaali neyanza nnyo omunanga atuwuliriza era nebaza